Geosteady, lwaki okuba omukyala n'omutuuka n'okuba nti yes azirika? Lwaki wefuula nnyo kirimaanyi, Geosteady muganda wange? Wetwogera Geosteady ali ku nninga, anoonyezebwa poliisi. Yakubye omukyala n'amuleka ku ntaana y'okuba nti afa, era nga mukyala Prima wetwogerera tali bulungi. Geosteady yayingidde mu nnyumba y'omukyala n'amukuba kuba nabwe kityo, era n'amenya n'amadinisa, n'amenya n'asuula ebintu ebiri mu nnyumba ye. Entabo eva ku ki? Lwa bwenzi bwa Geosteady. Tagambwako oyo omusajja gw'olaba, omusajja omumpi oyo. Atukaniriza nateera ku mukutu gwaffe omuganzi ogumanyikiddwa nga Uganda mu Kamooli. Amanya n'eddoboozi bampita Ntambi Kimso, number one rich boya Maksudi Junior. Webale kuba nti otambula naffe, webale kuba nti osubscribinga, webale kuba nti olikinga, webale kuba nti okommentinga, webale kuba nti yes otambula naffe. Nze ndi musajja, naye sikkarizaganya na musajja akuba mukyala, especially n'omukuba paka ku extent ey'okumutta. Era nze olunaku lwaleero ngenda kubeera beat eri muganda wange amanyikiddwa nga Geosteady. Ekintu kiwakoze kibi nnyo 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 nnyo, kyokuyingira mu nnyumba y'omukazi n'omukuba, ate nga omukazi oyo akubezezaawo okumala ebbanga. Yes, ngenda kusooka nyombemu, then kati tugende mu maaso. Abannaffe basajja bangi abali mu butaala eyo abalina akamanyiiro akokuba abakyala, ne babayisanga embwa oba embizi oba ente ze baagula okuba nti zitulugunyizibwa. Geosteady yakakanye ku mukyala we n'amukuba, yes, n'amukuba, n'ayasa endabirwamu z'ennyumba ye, n'akwata ebintu n'abikoonakona. Wetwogerera, Geosteady anoonyezebwa poliisi, ne famire ya Prima yavuddeyo negamba nti akasajja gwe akampi, lwaki weeyisa, lwaki okuba mukyala waffe mpolampola? Nawo omanyi Geosteady ne Prima bazze beyagala mpolampola, era nga relationship yaabwe emaze emyaka 9 nga bano ababiri bambi beyagala. Geosteady y'omu ku basajja oba oliawo abayimba ennyimba z'omukwano, era nga bebamu ku basajja balina omukwano mpolampola, naye nga ate bebamu ku basajja balina empisa embi, ate nga bakopi ddala, nti obulamu bwa Geosteady bwonna abuyisa mu kulumya abalala n'okuba nti alumya ne bakola nabo. Omusajja oyo tata ssente, omusajja oyo buli omu amukaaba bibye. So nolwekyo Prima recently yamugambako oluvannyuma lwokuba nti yakizuula nti alina abawala ba slay queen bazzeeyebaka nabo, ate nga aleka mama w'abaana ewaka, ye amuleka waka n'abaana ababiri be bazaala okuli Solaya ne Salonge. Mpola mpola omukyala n'amugambako nti, "Owaye Geosteady, lwaki weeyisa bwotyo omukwano? Wakyuka oluvannyuma okuba nti nakwanjula ewaffe, simanyi lwaki weeyisa bwotyo." Geosteady yamugamba nti ayagala kuba nti yeetayaya, ayagala okuba nti afuna ku mirembe, ayagala okuba nti nga ye omusajja atambuza obulamu bwe nga tewali amukwata ku mukono oba tewali amukuba ku mukono. So nolwekyo kwe kusalawo okuba nti agenda mu maaso n'okuba nti yes, akola byakola. Era nga Geosteady yasaba Prima amuviire, ave mu nyumba ye, afuneko awalala waafuna. Of course Prima ngaomukyala omukozi, Prima alinamu akasente akasinga ku ka Geosteady bwensuubira. So yagenda mu maaso n'okuba nti atambulamu n'afuna apartment endala. Recently, mukuba nti yafunye apartment endala, Geosteady yamanya omukyalo ono waali, n'akwata gang ye, n'akwata abavubuka abatalina byakukola, n'abasasula ssente, ne bagenda mu nyumba y'omukyalo ono ne batandika okuba nti bamukubakuba. Era nga wetwogerera omukyala ali mu mbeera mbi ddala. Geosteady yagenda n'amenya glasses, n'amenya ebintu by'omu nyumba okuli amasowaani, amasepiki n'ebisigaddewo, n'abikoonakona, n'amenya n'ebintu ebirala. Prima namugambako awo, omusajja n'agenda mu maaso n'okuba nti yeekalakaasa, era nga yamukuba bubi nnyo. Wetwogerera Prima, yes, tali mu mbeera nnungi oba oli awo. Prima mukuba nti yerwanako, yagenda ku social media n'amuloopa n'agamba, "Waayi munnange, nakukola ki?" Geosteady agenda mu maaso n'okuba nti avimba ne bamalaaya ab'ebbali. Yes, Geosteady no sigwe mulundi okusooka okuba nti bawukana ne Prima ono. Waliwo ebiseera biri Geosteady yagenda mu maaso n'okuba nti ate ebifaananyi byona omukyala oba oli awo ebyobwereere, era nga ebifaananyi bino babita mu around 2012 2013. Geosteady n'afuula ekikaliriro, era nga bamuvuma nnyo, ne bamala ne bareconcilinga. Geosteady azze abonyaabonya n'omukyala okumala ebbanga. Prima y'omu ku bakyala bambi mukulukulu, naye ayagala bambi. Ayagala omulenzi we nti ateekamu buli kimu, akola n'amaanyi. Otwogera Geosteady yavaako musically, takyali w'amaanyi nnyo because of empisa ze embi n'obukopi bw'alina. Obukopi obwo agenze mu maaso n'okuba nti abuteeka ne mu famire. Yakubye omukyala kata amutte, era nga Geosteady mukyala we tali mu mbeera nnungi. Prima bamuwadde amagezi oba oliawo agende ku poliisi, naye yagambye nti tajja kutwala musajja ono ku poliisi because bwanamutwala ku poliisi tamanyi kyagenda kuviira kuba talina ssente. Geosteady ali mu living obulamu obuli miserable. Geosteady embeera gyalimu si nnungi ddala, era nga mbeera mbi ddala. Wengambira omusajja alina nga oli mwavu, abo ofunanga omukyala akusingako ku ssente mu ekitiibwa. Ate n'ekirala si kitiibwa kyokka, wabula tuyige okuba nti respectinga abakyala. Obusajja obumpi mulina nnyo ejoogo n'akamanyiiro. Nalaba ka Roger nkakuba Daniela kata kamufiireko da DJ Roger n'omusajja omumpi omulala yogwe Geosteady gwendabye. Mulina akamanyiro, mukuba nnyo abakyala. Simanyi lwaki obumpi bwamwe babagamba kuba abakyala oba kiki. Asoba ebyo. Geosteady bambi yakubye mukyala we Mama Solaya bubi nnyo, era nga Mama Solaya tali mu mbeera nnungi. Mama Solaya yekubiridde endulu ku poliisi, naye nga yes, tanaba kuba nti adduukirirwa bulungi, era nga embeera gyalimu si nnungi. Byebyo ebifa ewa Geosteady kabakuba. Geosteady, nsuubira kukeereza ku ggonoolyo oba oli awo funa ne ku kitiibwa ng'omusajja, because omusajja wanamata takuba mukyala, wabula ateeka atula ku mmeeza ne bateesa n'omukyala ne balaba ebyo ebisobye ne babitereza mpola mpola. Ebyo mulembe gw'okuba abakazi gwadiba gwali gwadda. Ate n'olwekyo omusajja mukulu, bikendeeza ebyo byokola, sala ku sipiidi nejjoogo likendeeze, tandika okuwa ku bakazi ku kitiibwa. Bampita Ntambi James, webala kuba nti otambula naffe. Ye Geosteady for you. Omusajja akuba abakyala okufa, yakuba Prima kata amutte, era agenda mu maaso n'okufuna abakyala abalala nabo abakube. Bye bye for now.